Omukulembeze wa NUP Robert Kyagulanyi agandiddwa okubanga agenda mu ggwanga lya America olw'ensonga ezitali zimu. Nkwaniza gwe natwala ku UBS TV gwe natugoberera nkwebaza gwa subscribing na liking kugamba okola kyamaanyi okubeera ng'obaolyawo ogoberera ensonga nga bwe zigenda maaso okubeera okuwano mu ggwanga lyaffe ya Uganda kw'oteeka n'okwetooloola ensi yonna yonna. Olunaku olweggulo omukulembeze wa NUP yasobodde okubanga aganibwa okubanga agenda mu ggwanga ly'abanaffe aba America ng'ono kigambibwa nti abadde agendako mu ggwanga ly'abanaffe aba South Africa ate nga South Africa y'emu ku ggwanga eriri ku red list ku ggwanga ly'abanaffe aba USA ng'abantu abava mu lino eggwanga tebakkiriza kubanga bayingira mu ggwanga ly'abanaffe aba America singa baba tebamaze kubanga baweza wiiki bbiri nga bavuddeyo mu lino eggwanga watu wakiza kugenda. Nenga na mkawule mbeze wachibina cha NUP gwaita Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde aino kubanga agenda kuku mikolo ejimwe jenja ulo mguanga lewa nafa wa Amerika wabula techaso bose era ono asobodde kubanga ona kulwaliro na wandiki baru wanga yeto ndela abantu abali mguanga lewa nafa wa Amerika kuotekane bana Uganda boli ya wabamugoberi ya enyo kwe hivyo sobodde kubanga yuwa wanga geza kukubanga kikia ringa nensi wubo nabadi wa gama ntuba nsonga ndalezi sobodde kubanga zimugani so genda mu USA asobola okubanga akikirya linga na asobola okubanga ayogera ensonga lwaki asobola okubanga taganibwa okugenda mu ggwanga ly'abanaffe aba America. President wa NUP bye bino byasobodde okubanga ayogera mu kiwandiiko kyasobodde okubanga awandiika. Robert Kyagulanyi Ssentamu asobodde okubanga awandiika n'agamba nti mikwano gyange aba wano n'abali ebweru w'eggwanga olunaku lw'eggulo nalinnye ennyonyi nga ngenda mu America nga mpitira ekata okubeerako ku mikolo egy'enjawulo egyategekeddwa okuli Uganda Action Day ne Convention byonna nga byakubeerawo weekend eno. Bwe natuuse e Doha mu Qatar ne bakizuula nti nabaddeko e South Africa mu bbanga litaweza weeks bbiri bweti emabega ate nga wakyaliwo obukwakkulizo ku by'entambula ebyekuusa ku kirwadde kya COVID-19 ne munsi endala ku abantu nga bagaanibwa okuyingira mu America okutuusa nga ennaku 14 ziyiseewo. Ekyennaku kino tetwakitegereddewo n'abakola ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe babadde tebakimanyi kutulabulirawo ne bwe kityo nasazeewo okusazaamu olugendo lwange okugenda mu America ne nkomawo e Uganda enkya ya leero. Emikolo gigenda kugenda mu maaso na waddenga siriiyo kuba abakulembeze abalala aba NUP nga MP Zaake Francis Butebi onalebo Kayemba Solo ne Chairman Nyanzi bano bagenda kubeerayo. Abakulembeze ba NUP abalala nabo bali mu lugendo okubeegattako nange ngenda kubeera nammwe nga tuyita ku mutimbagano n'abakulembeze abalala abataasobole kujja mu ggwanga eryo erya United States obali osobola okubanga oyita America. Mbeetondera olw'ebyo byonna wabula mu wiiki eziddako nja kuba nzija tusisinkane mu ggwanga erya America tubenga tuwayamu. Ebigambo by'omukulembeze w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu asobodde okubanga ayogera oluvannyuma lw'okubanga agaaniddwa okugenda mu ggwanga eryo erya United States of America. Kyojjukiramu agesobola okubanga agendako mu ggwanga ly'abanaffe aba South Africa bwe yabadde ng'akuza birthday y'omukyala we kubaita Babi Tungo yabadde akuza birthday ye era yasobodde okubanga agikuliza mu ggwanga ly'abanaffe aba South Africa era ng'eno basobodde okubanga bamala ebbanga lya wiiki namba nga bali mu kubanga oboolyawo balambula ku bifo eby'enjawulo kw'oteeka n'okubanga oboolyawo balya ku ssente n'okulya obulamu nga oboolyawo beekulisa basobodde okubanga bayitamu nga basobodde okubanga bayitamu mukazi we kw'oteeka naye kennyininnyini va mu politics yali basobodde okubanga abeerawo emabegaawo badde balina okubanga bafunamu refreshment era kye basobodde okubanga bafuna bwe kityo n'asobola okubanga yakomyewo wano ewaka amazeewo wiiki baddemu yoka abadde agala kubanga agendako mu ggwanga ly'abanaffe aba America. Ekitasobose olw'ensonga nti America nga yo ekyali strict nnyo ku bantu abava mu ggwanga ly'abanaffe abo aba South Africa kw'oteekana ensi zonna ezikyali mu red list kyovula basobodde okubanga ganyuma okugenda mu ggwanga eryo so bwe kityo ekitambudde
kumukudu omkulu oyo Robert Kyagulanyi Ssentamu angoboli yao asobodo kubanga vayo na atangaza ensi kwebyo ebisobodo kubanga yivayi kivirako lwachi obutasola kubanga agenda mugwanga eliyo eliya United States of America mbe bazo kubanga mutugobelya mwebali nyo mwebali ddala mera bulungi mwera.